Okuloota ente ng'ekugoba era n'emala n'ekusanga n'ekutomera n'ogwa eddalu kye ki? Akati ebirooto bino ebiseera ebisinga tuleme kubizannyisa. Omuntu bw'okula n'ozaala ku mwana oba n'ofumbirwako otandika okulaba ensi bw'ekyuka era ensi etandika okwetooloola nga bye walabanga mu buto si by'olaba mu bukulu. Abaana abamu mu buto batera okuloota ebirooto ebya bulijjo kyokka ate omuntu bw'akula ayawukana nnyo n'endoota y'omwana omuto, so ng'era mulimu abaana abato abaloota ebirooto eby'ensonga. Naye ebirooto bino mubigezeeko nnyo okubitegeera, mutegeere n'olulimi lwa lubaale. Bwe munaategeera olulimi lwa lubaale mujja kuwangula ensi eno. Omuntu ataategeere nga by'afuna mu kiro nga yeebase wa kubonaabona, kubanga akakyo kano obubaka butussizza, obubaka bussizza abantu bangi. Abantu bangi bafunye ebizibu, abantu bangi batomeddwa ebintu eby'enjawulo ate ne bawoza bandoga. Naye ng'ekintu ky'aloota bulijjo mwe muli ekimbe ekimubonyaabonya, n'osanga oli nga gakireka bandoga, kirabika lubaale baamunsindiikirizaako, kirabika lubaale baamundoga, kirabika ab'ekika baatambula ne bansindiikirizaamu ebintu. Abantu bangi nnyo obasanga nti ebintu bino kirabika ab'ekika be baabintankuulira, naye nga yeerabidde alootagana, wabula by'alootagana tabimanyi era tabifaako. Omuntu singa omanya by'olootagana, abantu singa bangi tebeekwasa bannaabwe nti ono atambula ye yansiikuulira ebintu. Singa omanya by'oloota, singa otuula wekka ne weetereeza, kubanga by'oloota ojja kusanga ng'oloota misambwa na lubaale bye bikubanja. Enkya olwale ogambe nti muganda wange gundi yansindikira ebintu, ab'ekika bwe baatambula ebintu baabisindika mu nze. Abantu bangi nnyo beekwasizza embeera eyo, kyokka ate ne bwe batambula nga baagala okuvumula embeera eyo tebagivumula, kubanga buli lw'otambulira mu ddogo nga lubaale yakubanja otunulamu omwezi gumu. Ekyo nno kye kiviiriddeko okugamba abasawo nti babbi. Omuntu alina ebizibu bye, alina agalooto ge, engeri gy'agalootamu ne gy'agafunamu, kyokka azunga buli lw'atuuka ku musawo, ndoota nnyo sisita wange, sisita wange alabika alina by'ankola, kati omusawo musuubira kuddamu ki? Omusawo omusanga landiroodi amubanja eddagala aligula Bulemeezi, balireetera ku takisi, buli kimu kya ssente, abaana basoma, otuuseewo weeyogezza. Okitegedde? Jjajja nze obulwadde bunsobedde, obulwadde tebuwona, kyokka jjajja ndoota nnyo sisita wange anzirako, sisita wange ate ennaku ezo baali ku musawo ne bulaza wange ne ssenga, balabika bwe baatambula ku musawo balabika ebintu baabisindika mu nze, kati jjajja omusuubira kuddamu ki? Ate bwe mutuuka ku basawo ate ne mweyogeza, n'oyogera ky'olowooza, kati ate omusawo oba omuwadde ekkubo, kati oyo omusawo aba akubbye, aba takubbye olw'ensonga nti ekikuluma ogenze okimanyi. Kye bagamba nti mu lubaale temuba kwegeziwaza. Omuntu eyegeziwaza mu lubaale ebiseera ebisinga obungi tatera kuwona. Omuntu mu lubaale alina kufuuka musiru, ne bw'oba ogenze ku musawo, waakiri omusawo omugambe nti jjajja nkebera, naye ekikuleetera okweyogeza kiki? Waakiri mugambe nkebera, lwaki weeyogeza? Lwaki ogamba nti ate embizzi enzirugavu ye ndoota baŋŋamba mbu jjajja ndiko amayembe? Wagenze kumanya, wagenze kubuulira kikusumbuwa, wagenze kwebuuza, ate ggwe obuulira. Okitegedde? Ogenderedde ensonga teweekakasa kikuluma, ate otuuseeyo nti ate ennaku ezo nasanga eddagala mu mulyango, naye bulaza wange yamala kuvaawo e kawungeezi ku makya ne ndirabawo. Kati jjajja omusuubira kuddamu ki nga buli kimu kimubanja? Okitegedde? Buli kimu kimubanja, kusomera abaana babagobye, waasula apangisaawo, eddagala alijja bule na bweya. Okitegedde? Kakati ggwe oba omusuubiramu ki? Kakati ebiseera ebisinga obungi tumanye amakulu g'ebirooto. Bwe tunaamanya amakulu g'ebirooto tujja kuba bagagga. Ensi tujja giyitamu, ensi tujja kugiwangula ebizibu byayo. Singa tunaamanya ebintu bye tulootagana mu kiro, tujja kulekeraawo okulandukira ku bannaffe nti gundi andoga. Oludde olootedde emyaka 3 okuva mu buto oloota. Kati by'oloota bikulemye okutambulira okumanya. Okitegedde? Ofumbiddwa, otandise okugamba mujja wange andoga, senga wange engeri gy'atambula ku basawo alabika andoga, naye nga lubaale ku mutwe gwo kwali, era ku mutwe gwo akubuulira buli kimu, buli nsonga yonna naaludde ng'agyogerako, nga mulimu n'ebyoloota nga byogera Luganda. Mulimu abantu abaloota, oli n'aloota essabo atudde mu ssabo, mulimu aloota ng'azimba, mulimu aloota ng'anoonya ssubi kuzimba ssabo, mulimu aloota nga atudde n'ab'ekika zeeyeeka bayimba ennyimba, waliwo abaloota emikolo gy'okusamira biki, ng'ekituufu akimanyi era nga bulijjo aloota ebirooto nga n'ebimu abimanyi, naye ng'era buli lw'atambula ku musawo, jjajja bammalemu eddogo, eddogo linnuma jjajja, muntu gwe nkola naye ku mulimu yankola bino. Kati jjajja omusuubira kukola ki ng'ate ekituufu ozze okimanyi? Weegeziwazizza omubuulidde ky'olowooza, kati ye osuubira kukola ki? Kati abasawo abamu si babbi, wabula ffe tubaleetera, kubanga osanga omusawo ng'alina okusoomoozebwa kwa ssente, okitegedde, ate ogenze ekituufu okimanyi. Kakati ye omusawo omusuubira kukola ki? Okitegedde? Kakati ekirooto ky'ono omukyala kyangu. Omukyala ono yeddira nte era nga muzzukulu wa Katongole emulema. Yaloose ekirooto ng'ente emugoba, n'emugoba n'emugoba n'emugoba. Bwe yamaze n'emusanga n'emutomera, olwamutomedde n'agwa eddalu. Kye ki? Ekirooto kino kijjiddemu ebituntundu bibiri, ekituntundu ky'omuzimu n'ekituntundu kya jjajjaffe Bamweyana. Kyokka lwaki ente emutomedde n'agwa eddalu? Ente ente gye batumye oba ente yeetumye? Ente muzimu. Ekitundu ky'okutomera n'ogwa eddalu kya Bamweyana. Ku bombi ababiri ani yatumye munne? Okitegedde? Nze ngamba yatumye munne gw'abadde muzimu. Omuzimu gwe gwatumye Bamweyana. Ente yajjidde ku kiragiro, no Bamweyana yajjidde ku kiragiro, ku kiragiro kya muzimu. Gavumenti bwe yatudde n'egamba abaana bano batujeemedde, ne bajja eri omuzimu ogwasamiranga ewammwe, ne bakugamba omwana gwe watuwa ali ku ki? Omuzimu ne gulagira. Okitegedde? Ab'obuyinza ne beerondamu, ne gugamba Bamweyana gwe oba ogenda. Kati yajjidde, Bamweyana yajjidde mu kifaananyi kya jjajjaawo, jjajjaawo yakwekwese. Okitegedde? Ente ye yatumye Bamweyana, kuba ente ye yazze ekugoba n'ekugoba n'ekugoba olwakusanze n'ekutomera n'ogwa eddalu. Kiringa ng'oli bw'anaakutuma n'akugamba genda oŋŋambire gundi nti mwagala. Okitegedde? So ggwe oli mutume era omusango si gugwo. Okitegedde? Genda oŋŋambire gundi nti mwagala. Kakati bw'otuusa amawulire ago ne bamala ne bakwatagana, oli tasobola kwekwasa ggwe. Okitegedde? Oli singa amala omukwano ogwo n'agufunamu obuzibu, aba alina kwekwasa ono eyakwana, eyatuma, kubanga gw'obeera wajjira mu bigere by'ono eyatuma, wajjira mu kifaananyi ky'ono eyatuma, kuba si ggwe wagenda n'omugamba nti nze nkwagala. Ono yakutuma n'agamba genda oŋŋambire omuwala oyo nti mwagala, n'ogenda ng'ojjidde mu linnya ly'ono, mu bigere by'ono, mu kifaananyi ky'ono, era mu lulimi lw'ono. N'otuuka ewa Nakanjakko n'omugamba, Nakanjakko, Jofula akugambye akwagala. Kakati gwe omusango gwo guvaawa? Omuwala oyo singa akwatibwa obulwadde ng'abujje ku oyo omwami akutumye, kati gwe gwe batumye omusango oguggyawa? Gw'oba tolina musango. Kati kye kimu n'ente eno. Ente mmyufu ekugobye saketi, n'ekugoba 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 n'emala n'ekusanga n'ekutomera n'ogwa eddalu. Ku b'obuyinza babiri, omuzimu ne Bamweyana, kuliko atumye munne. Omuzimu gwe gutumye Bamweyana, Bamweyana n'ateeka mu nkola, naye nga ali ku kiragiro kya muzimu. So kitegeeza waliwo omuzimu ogukubanja, era ng'omuzimu ogwo bw'onooba otandika okugukolako, ojja kuteekawo ekibbo n'akambe n'olubugo n'ekikooyi. Okitegedde? Kyokka bw'onoomala ensonga y'omuzimu bijja kuba tebiwedde. Olina okunoonyereza ku jjajjaffe Bamweyana, lwaki ye musaale mu nsonga zo. Okitegedde? Era Bamweyana akubuulire by'ayagala obikole ng'ogoberera obubaka bw'ofuna. Okitegedde? Mu mbeera bw'etyo. Kansuubire nno nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.